Mugakulembedde ekiro kino, Pulezidenti alangidde munno obutemu ebya COVID makerere ebigonzezza ekyambalo kya poliisi bakizizzaayo mu ssasa. Obwakabaka bwa Buganda busse omukago n'ekitongole ekirwanyisa endwadde z'emitima ekya Healthy Hearts Foundation ng'ekigendererwa kyakolera wamu mu lutalo olw'okulwanyisa endwadde zino mu bantu ba Kabaka. Omukolo ogubadde ku mbuga ya Buganda enkulu Bulange Mmengo era Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga asinzidde wano n'afalaasira bannayuganda bonna okusoosowaza ebyobulamu. Singa obuuza abantu 10 kiki kye beegomba okutuukako mu mwaka nga gwakatandika, abantu nga 9 bakugamba bya kwezimba. Olajja kugamba njagala kumaliriza nyumba yange, njagala kuwasa mukyala, njagala kuteeka we nnimiro yange y'emmwanyi, njagala kulunda nkoko. Byonna byonna bw'obiwumbawumba buli omu yeyagaliza nkulaakulana. Kizibu okusanga omuntu akugamba nti njagala kwefaako ku by'obulamu, nti ekiruubirirwa kyange omwaka guno kwefaako ku bulamu bwange. Era awo we wali kalumanywera, kubanga bw'otasoosowaza bya bulamu teri mukyala gw'onoowasa, teri mwanyi z'onoolima, tolina ky'oyinza kutuukako okuggyako nga ekiruubirirwa kyo ekisooka bya bulamu. Omutima si kyo kintu kyokka eky'omugaso mu mubiri, nga bw'oyinza okugamba nti yinjini y'emmotoka si kye kyokka eky'omugaso emmotoka okutambula. Naye ate yinjini bw'etaba nnamu, omutima bwe gutaba mulamu, ebirala byonna eby'omugaso mu mutima bifeeba. N'olwekyo neebaza nnyo aba Health Heart Foundation olw'okulembeza ensonga y'okufa ku bulamu bw'emitima gyaffe. Tebafuddeyo bufi, naye n'amagezi ge batuwa bintu bya bulijjo. Obulamu bwaffe okubukumanga bulungi, ebintu bye twetaaga okukola bintu bya bulijjo bitono nnyo. Kifaananako omuntu ayagala okugaggawala, anaagaggawala takola binene nnyo, akola ebintu ebya bulijjo naye n'abikola bulungi. Omumbuga Charles Peter Mayiga era akuutidde abantu okwegendereza ennyo ebintu bye balya okwetangira endwadde zinnamutta nga n'ez'omutima muzitwalidde. Tulye emmere ensaamusaamu, emmere yonna etuwoomera tugyekengere. Emicungwa, abantu abamu bateekamu sukaali mu micungwa. Dokita Kigonya mukama amulamuze kisa yangamba lekeraho okunywa soda, oyo oyitiriza okunywa soda. Nanzirira akacupa kamwenge ne nkateekamu soda, nangamba oyo sukaali gw'otadde mu mubiri yonna omwetaaga. Nabalamu sukaali gwe nalinywedde ku lunaku olunentya, ne ngamba soda kamwewale. Ebintu byonna ebituwoomera byonna bibi, butto biki? Awo nno ndi musanyufu ku lw'Obwakabaka olw'okuba nti Health Heart Foundation batwegasseeko mu kaweefube okutuukiriza Ssemasonga ey'okuna ey'okukola obutaweera. Kubanga tosobola kukola butaweera ng'oli mulwadde, munaddala ng'omutima guliko enkenyera. Nkakasa nti aba Bikal, muzzukulu wa Mutesa Asira ali wano, ssenkulu wa Bikal, ajja kusobola bulungi nnyo okutambuza enteekateeka eno n'ekibiina kino ekiruubirira emitima emiramu. Abantu ba Kabaka babeere balamu, bakole n'amaanyi, tusobole okukwata olugendo olutuza ku ntikko. Mbaaniriza era mbaagaliza ebirungi nkumu mu mukago guno. Ayi Katonda kuuma Kabaka waffe. Senkulu wa Healthy Hearts Foundation w'ekitiibwa Rita Namyala agambye nti mu nteekateeka eno baakutalaaga amasaza ga Buganda gonna 18 nga basomesa abantu ba Beene be bateekeddwa okukola okwetangira endwadde z'omutima n'ebirala ebigwa mu kkowe eryo. Kitongole ekya Healthy Heart Foundation kyatongozebwa omwaka oguwedde nga ekigendererwa kyaffe kya kwongera kubangula bantu ba Kabaka ku ndwadde z'omutima. Obulwadde bwonna obukwatagana n'omutima oba saturation, entambula y'omusaayi mu mubiri gwo gye bigwa mu kkowe eryo, tukizudde mu gye tutambulira ne mu kukebera abantu gye tubadde tukebera. Tusanga abantu bangi nga balina pressure nga batambula nayo naye nga tebagimanyi. Kati ebimu ku bye tugenda okukola ng'ekitongole ekya Healthy Heart Foundation kw'okwongera okubangula abantu n'okubategeeza nti mulina okwekebeza na biki by'oyinza okukola okukendeeza omukisa okw'okulwala obulwadde bw'omutima. Poliisi ya Uganda esazeewo egenda kwongera ekiba ekyeru ku kyambalo ky'abasirikale ba poliisi ebidduka okubaawula ku basirikale aba bulijjo ng'ekiba kino kyakuteekebwa ku mikono.
Polisi kulo kusoka sabiti eno yanjudde ekyambalo ky'abasirikale b'ebidduka ekijja n'ejjawo ekyambalo ekyeru ekibaddewo okuva mu 2007 ekyatongozebwa mu biseera bya Kyogamu n'abakyala ba Bungereza bwe yali akyadde kuno. Mu kweyubula kuno n'okufuna ekifaananyi ekipya, ekyambalo kino ekijja langi yakyo ya kaki ng'omusipi mweru sahaka kofiira akaliko langi enjeru. Ekyambalo kino era kiriko ebipaapi ebyeru mu kugulu, wabula okuva uniform ndo yanjuddwa bannansi babadde bagyekwatirira nnyo nga n'abamu batuuse n'okugigiraganya ku uniform ziri ezambalwa ng'abakomboozi n'abazeeyi b'ebbama mu biseera by'abafuzi b'amatwale. Hassan Kasinja, omulungamya ebyobufuzi mu poliisi yakuliramu akakiiko akalowooza ku kweyubula kuno, agambye nti akakiiko ka poliisi akavunaanyizibwa ku wabula akayitibwa Police and Advisory Committee katudde olwaleero ne kasalawo uniform eyo eyaweereddwa abasirikale ba traffic nti bajongeremu ekibe ekyeru ku mikono. Abantu babadde batuwa feedback nga bagamba nti kiyinza okuba nti no ba driver ayinza obutalaba bulungi nti owa poliisi amuyimiriza. Jukira ne mabega nga tetunabafuteka ko ene ya white babeeranga ne amuletseze enjeru zezoke zali zaawula traffic ku bapoliisi abalala. Kaakati olwaleero tutudde ku nsonga endala ze tubadde twogerako neeno nengireetamu zengireese ensonga eyo ne mbagamba tubadde tufuna feedback naye bagamba nti no kyandibadde kirungi balabike bulungi kale ne tuyisa okwambala abapoliisi basaba traffic okuva ku ddaala erya constable okugenda ku ddaala erya head constable major kiba kitegeeza nti no abatandikira ku enyote emu ejinja limu n'okweyongera waguru tebajja kuzambala amulets kubanga bo tebabeera ku nguudo kujja ku supervision na inspection choka. Speaker wa Parliament Rebecca Alitwala Kadaga wadde ensale sale wa 2009 omwezi ogujja ogwokuna Parliament okuyisa embalirira y'eggwanga y'omwaka gw'ebyensimbi 2022-2022 engeri gye kiri nti ekisanja kya Parliament eno ey'ekkumi kisigaddeko nnaku mbala okuggwako. Awadde Ministry y'ebyensimbi ensale sale wangalumu omwezi ogwokuna okubatwalira embalirira eno bagyetegereze ng'eno nno y'ebeeramu amateeka ag'emisolo gavumenti g'esuubira okuŋŋaanya. Kadaga alagidde akakiiko ka Parliament akalondola ebyensimbi keetegereza amateeka gano mu bwangu ddala nga Parliament yakava mu lumula lwa Pasika katwale alipoota eyawamu nga 14 omwezi ogwokuna terunnayita Parliament ezikubaganyeeko ebirowoozo n'okuyisa ennongoosereza. Bannansi abeetaaga okuwaayo ebirowoozo byabwe eri ennongoosereza mu mateeka g'emisolo gino nga Minisitule y'ebyensimbi bw'enaaba ezanjudde, Speaker abasabye bakozese imeero ya kalaani wa Parliament okuwaayo ebirowoozo byabwe. Bw'obukiiko obukwatibwako ogw'okwetegereza embalirira z'ebitongole ezikyali mu bubage, Kadaga abuwadde ensale ssewanga 2 omwezi ogwokuna okumaliriza emirimu gyabwo bw'eya alipoota. Akakiiko ak'embalirira ko Speaker Kadaga akawadde ennaku 5 zokka okubaga alipoota eyawamu ey'embalirira y'eggwanga gye kanaayanjulira Parliament egikubaganyeeko ebirowoozo n'okugiyisa. Ono afalaasidde obukiiko bwa Parliament okugoberera ennambika eyo okutuukiriza nsale ssale wa 2009 omwezi ogwokuna bwebanaayisisa embalirira y'eggwanga. Parliament y'ekkumi ekisanja kyayo kiggwako obutasukka nga 12 omwezi ogw'okutaano omwaka guno. Buli jenkula ebaddewo embalirira y'eggwanga ebadde eyisibwa obutasukka nga 31 omwezi ogw'okutaano, wabula engeri Parliament y'ekkumi gy'etagenda kutuukayo ebiseera by'okuyisa embalirira eyo basazeewo babiwewuleko. Ssaabalamuzi wa Uganda Alphonse Owiny Dollo olwaleero atotodde ensonga ze yasinzirako okulemera mu musango gw'okubba akalulu Robert Kyagulanyi Ssentamu eyavuganya ku ntebe y'eggwanga yali awaabye ng'akikaatiriza nti ensonga ezo tezaalimu yadde akaniggusa era ekigendererwa kyali kya kumumeta nziro. Munnamula y'ejalambuludde obulungi Owiny Dollo agambye nti Male Mabirizi eyawaaba yalimu okuwa obujulizi obw'essimba ku ebyo byonna bye yamulanga.
Mabirizi aliyayagala Ssaabalamuzi Yesu nyo omusango akyagulanya aguvemu ngalumiriza nti ono engeri gye yawuliriza kw'oyo eri Museveni mu 2026 Dr. Kizza Besigye amala amuwaabire ku gw'okubba akalulu ke tekaleetanyiza kusala mazima mu musango gw'akyagulanyi. Ono era yalumiriza obunyiddolo nti enfunda nnyingi yasinkanako mwa Museveni mu mwezi oguwedde ogw'okubiri ate nga mu kiseera ekyo omusango gw'akyagulanyi gwali mu ddiiro. Ssaabalamuzi Munnamulaya yagambye nti ekisookera ddala omuwaabi teyalina kakwate konna ku musango gwa Kyagulanyi nti kale mu ngeri eyo si yali omutuufu ow'okuguwaaba nti era ensonga eyo yokka yali emala bumazi okugyesigamako okugoba omusango ogwo. Ekirala agambye nti omuwaabi obujulizi teyabulina ebisinga byonna byali byambu nti ate n'ekigendererwa kye kwali kumwonoona mu maaso g'ensi nti kubanga omuwaabi yenna bw'aba asaba omulamuzi ave mu musango alina okuba omwegendereza n'okujjukira nti omulamuzi mu mateeka tateekeddwa kugwa lubege ate naddala bwe kituuka ku ggwanga lino nga Uganda erijjuddemu ensonga ezaawula abantu ez'enjawulo. Mumbere yagambye nti omuwaabi kimukakatako okunoonya obukakafu obujjayo bulungi ekiba kyogerwako nti omulamuzi si mwesimbu nti n'ekirala abalamuzi babeera bantu ng'abantu balala bonna tekitegeeza nti omulamuzi talina kukolagana n'abantu balala bonna. Ku by'okukyalira Pulezidenti Museveni mu State House Entebbe Ssaabalamuzi agambye nti emirimu gye yagendako gyali gya gavumenti era omukolo baagukola musana gwaka nga buli muntu alaba nga kwaliko okulayiza omulamuzi wa kkooti enkulu n'okwanjulira Pulezidenti embalirira y'ekitongole ekiramuzi. Ono era agugumbudde nnyo omuwaabi olw'okukimusaako nti bwe yali ku mukolo ogw'okujjukira yali Ssaabalabirizi wa Uganda Janan Luwum nti yenna yali abimba akaseko ku matama mu kifaananyi kye baamukuba ne Pulezidenti Museveni amujjukizza nti ku mukolo ng'ogwo ogw'okujjukira omuntu eyalwanirira amazima n'obwenkanya yali tayinza kugubeerako nga yenna atugubadde butugubazi. Agambye nti Mabirizi yatuuka n'okugenda mu kaki akulira emirimu gy'ekitongole ekiramuzi n'abasaba muwe gye nvudde wa Owinyiddolo kyagamba nti ono talina kirala kyonna kye yali anoonya okuggyako okumujja obujja emize. Omukulu gyeyewaanye n'okwewaana kyaliko ebirungi bingi byakoledde eggwanga era mu mwaka 1998 yagezaako okutabaganya gavumenti eno n'abaali bagiyeekera era ye yabagana endagaano ey'okutebenkeza emirembe y'okkomya olutalo fuuke olwali luyindira mu bukiikakkono nti naye ebyafaayo eby'engeri eyo omuwaabi byonna yabibuusa amaaso. Abayivu Kasozi Makerere bayiza akuuma akapya akaneeyambisibwa okukebera ekirwadde kattira ki COVID-19. Ebbangu yo ly'abasawo e Makerere libadde kaweefube okuyiyaayo akuuma kano okuva ekirwadde lwe kyabalukawo omwaka oguwedde. Obuuma buno obusobolwa ne bamufuna mpola omuntu ayinza okwekebera yekka okakasa oba alina ekirwadde ekyo oba nedda. Amawulire n'agafuna mu bwangu ddala era bujja kuyamba nnyo mu kukebera okw'ekikungo ne mu bifo ebikuŋŋaanirwamu abantu abangi gamba ng'amasomero amakomera ne mu byalo. Bannassaayansi bategeeza nti akuuma kano kijja kukatwalira ebbanga eri wakati w'emyezi ena ku 12 okujja katale kubanga mu kiseera kino abakugu bakyakeetegereza n'okukagezesa. Dr. Misak Wayengera kakensa mbangu njuli ya basa wakasi zanti ya kumakano kajja kusobola okubuulira omuntu oba alina akawuka ka corona oba nedda. This tool adds onto the armory. What we need to be clear is that this tool, the diagnostic, is not for clinical management. If you find that you have IgM, you should not run to say you are positive. You must confirm with an RT-PCR. Otherwise, the test is for screening purposes. Dr. Wayengera agambye nti akuuma ako bwe kanaaba kaleeteddwa katale bakasuubira okugula siringi 13 eza Uganda. Minisita w'ebyobulamu Dr. Jane Ruth Acheng agambye nti akuuma kano kajjidde mu kiseera kyennyini ekituufu kubanga Uganda bagisuubira okuddamu okulumbibwa ekirwadde kino naye kya mukisa mulungi nti akuuma kano bakafulumizza era kajja kujuna eggwanga. Emizannyo club ya URA eyongedde okwenywereza ku ntiko yali gya binywera Uganda Premier League bw'erumbye Onduparaka Omwayo egikubiddeyo goolo wazinda basatu ku bwereere. Omupiira guno guzannyiddwa mu kisaawe kya Green Light Stadium mu Arua nga goolo za URA ezitebeddwa abazannyi Steven Mukwara atebyeko bbiri ne Cromwell Rothomio naye n'atebye Masego be mu kibya. Mu ngeri emu Vipers erumye n'ogw'engulu okuba KCCA egoolo ebaddemu ku bwereere mu kisaawe kya St Mary's Stadium ekitende nga goolo eno ebadde ya kyeteeba y'omuzannyi Peter Magambo. Mbarara City eramaganye ne Bull FC ekakiika goolo emu ku emu ate Villa Jogo Salongo erumbye Bright Stars Omwaye Kavumba n'egikubirayo goolo bbiri ku emu.
kakano yora ekule mbede chimijana obone la satu mukaga Vipers ya kubi obone la satu mbo satu express mkwanu kwa banji ya kusatu obone la satu mbo bili cases a sigade yomu chifo echi okuna obone la bili musambu nabalabwe batyo liji ya kudamu kuyinde nchane mpile bili ejigendo kugula uruzanyo lusoko uruzanyo lukudingana uruzanyo lukudingana uruzanyo lukudingana ludemu kuntani kwa yomwezo guja ebyonga biri bitye mpakaza UEFA Champions League zidamu okusanyibwa ekiro kino n'empire ebiri ekigendo okugalawo oluzannya lwa ttiimu 16 Bayern Munich ya German egenda kuzuzumba ne Lazio ya Italy ngompira ogwasooka Bayern Munich yagwangula goolo nyakwemu ate nga Chelsea ya Bungereza bugenda kujeefuka ne Atletico Madrid ya Spain ngogwasooka Chelsea yagwangula goolo yaliyemu ku bwereere era ennaku z'omwezi 17 omwezi ogwa mugula nsigo omwaka 2022 mugumu bwe wali bwe lutimu 2014 banna Uganda abeeyita abataasoma abeegatira mu kibiina ekya Uganda Association of the Uneducated Persons beekubirira enduulu mu Parliament nga basaba bakkirizibwa okukiikirirwa mu lukiiko lw'eggwanga olukulu baakulemberwa mu Bukenya John ne batwalira Speaker Rebecca Kadaga ekiwandiiko omwali ensonga zaabwe nga baagala baweebwa ebifo bitaano mu Parliament nga buli kitundu kyaggwanga bagamba kivengamu mubaka ateeseza abataasoma baategeeza nti olw'okuba olw'okuba bo tebasoma kitegeeza nti bayinza kufuna mulimu gwonna mu gavumenti songa ate basobola okuteesa ebintu eby'ensonga ebizimba eggwanga nti era abayiwa omusolo ogusinga obungi mu ggwanga lina abasinga obungi ba musomo gwalima baategeeza nti kibaluma nnyo okuba nti mu biseera by'obululu bannabyabufuzi batuukirira ne babajjamu obululu oluwangula tebaddayo yadde okubateeseza emyaka gyetoolodde kasooka bakisaba naye tebaweebwanga mu kiso ogwo amawulire okuva ebweru w'eggwanga omukulembeze wa Amerika musajja mukulu Joe Biden olwaleero luno akubyewo eggambo ng'alumiriza mukulu munno wa Russia Muzee Vladimir Putin nti amanyi bulungi musajja musi w'abantu. President Joe Biden asinzidde ku TV ya Amerika ABC News bw'abuuziddwa obanga ddala alina ky'amanyi ku Vladimir Putin n'ebyogerwa nti mutemu era mu kwanukula ebigambo bitabirumyemu wabula akkiriza bukkiriza nti Putin musajja musi era yakimugamba dda maaso ku maaso kubanga amulabudde nti naye amulabudde nti ali kamanyi kubanga byonna byakola waakubisasulira n'omuwendo omunene. Biden agenze okuva mu gambe eryo ng'alipoota y'ebitongole bya Amerika ebikesi kyejeefulumizibwe ng'erumiriza Russia nti atende ku luno mu kulonda kwa bonna okwa kaggwa okwaliwo mu 2022 Joe Biden Jr. amala amegga ebinyonkondo Donald Trump kuba president nti ate erika engeri gyeyingiza mu kalulu ka Amerika. Bamega ba Amerika balumiriza nti Russia erika engeri gyeyambisa emikutu emigattabantu okwonoona Biden n'okumupaatikako emisango nti yali enguzi n'abantu be mu nsi ya Ukraine nga byonna Russia yabikola okulaba nti omukulu oyo Trump amumegga mu kalulu. Wabula Biden ategeeza nti Putin baali basinkanyeko maaso ku maaso buli omu n'alangira munne kyamumanyiiko. Agambye nti yakoma okwo bwe yali kyajja atuulebwa ati mu ntebe y'obwa pulezidenti wa Amerika ku ntandikwa y'omwaka guno yawulugumya olukomo lw'essimu eri Putin n'amujjukiza nti ku byambyone byonna by'akoze Amerika teyinza kumusonyiwa ateekwa buteekwa okubisasulira ne bwe buli baddi.